kwanirizo omulungi omulabi wa TV eno webali kubanga ochaje ku middeko amanya segu ya Ashuro wanokuva ku Dr. KG Beddings ndine munange Katongole Frank tukomyewo okongera okukatiriza ekirungi Dr. KG Beddings atoluna ko lwalira techaitiride wekumire ku TV eno tojivako tulambule fena ya onako lwalira nga Francis Katongole wa Gambia tugenda kuba tukulaga ebintu ebyenjawulo Dr. KG Beddings bialese mubadde mutumanyidde okusinga mu Beddings masuka bedikava hawero bichibi onatwala tugende bikwataga no bulili kapeti kateni nayo lwalero twayewo bode twasazeewo ne tugamba nti ku Dr. KG Beddings kebere wanu stop shop center ngo muntu wabaze muntu wabaze nganonye ebyenju ebyenju ngachigwa bugwi ngachigwa bugwi so ono ku Dr. KG Beddings twabaguliddewo showroom omujudde bitanda omujudde dining table nga mgendo okubira batugenda lambula fenna enju fe tujikwata ko ono ku Dr. KG Beddings ebanga ye bulaya ndoza mtu ewe tutandikide tuli mugatanda agatanda chogenda okutuyamba ogenda kubanga okwata namba za simu ezili awo wansezo zolaba ziteke fuba make sure that at o least saving enambe yo ebera musimu yo because tomanya ekitando inzo okwe wangulire che mitwala 5 ngate kirabika bulungi no bale nyu hey gwe kuba koza samukisa gwo gamba akakubire kuba simu yo ogambe bane Dr. KG njagale kitande kya 5 onyo musangamo muduze zinagamba jangu bachikuwe jangu bachikuwe namu abadde bajanga no Black Friday onako lokutano manye nkola ya fenti mbere echali weyo tosobola okugula ekintu no kule suka ya mitwale 3 no free cake labo cha mitwale 5 atende echilala niweta Black Friday gwe sonda busonzi sirizo 5 owezali city 5 oje ku Dr. KG Beddings ogeri city zange zizino bakuwe atenga nawo omulabyo mulungi tachigana kuita uru nakulu wa 5 tubaone ebyo okulya nebyo okunywa before Masavu merere ngatanna lambula kale tukiriza nti omuntu bambi abakoyi abata mdolugeno lunji nga atunonye omutima ogwo kwagalo okwo tugamba tusoka ne tukuwembe ja tukuweweze no sokonywa kutuzo tunyogoga tumwa aroma sarape kati olwa lero sigenda kubali nza linza ekitanda kino okusoka kino ekintu kye nyumide soka wesubemu we okiraba Naye, naye Ashiro. Ebintu bino gye biri ebyaddala. Tolaba omuntu yenna asobola okuba nakyo ewaka. Oba byabalondemu. Nze nasooka otwala omufaliso guno maama w'abaana teyasooka kukkiriza. Omufaliso guno gwa sepringi. Gugonda. Naye buli w'ogubeerako bw'oti guba gukola ki? Oba mukyesuubo. Gukusitula kati bw'oba otutte ekitanda kino. Omufaliso gugenderako. Bajjajjaffe baakolanga ebintu ebyedda nga bigumu. Byalagawa ku Dr. KG Beddings w'ebiri. Kana kiri self-contained. Kyabantu banyonyole bulungi. Nje bakitegeere. Tekino kiri self contained, buli kimu okisanga. Buli kimu okisanga ko. Ye, emezo itangite nejja. Nejja. Vame kwecho, omuntu agenda okumonga akoye. Akoye. Nga ino soka na stretching amu kombi ne gudda mu. Ne gudda mu. Dr. KG Beddings ebintu ebitanda ebikikolera ddala. Abangi bayinza okuba liyo bebuza bagamba bannaye. Francis Katongola yogedde. Ashira yogedde. Abantu obasangibwa wa. Basanze wa. Soko banyonyole tusangibwa Franka. Tusangibwa ku Ham. Ku Ham shopping ground. Bloko S. Ya. Opposite. Opposite Sekaziga House. Wamwana Kedi. Awe wali ekitebe kikulu. Echa Dr. KG Beddings. Ya. Na ye ate Dr. KG Beddings kuno mutima gwa kaza ya gudeo showroom enene enene bana enene tugenda lambula namwe namwe mgeka esangi wa ku city mall amanye kizime cha city mall wobanga over ku Entebbe road no no ita container village what kaso isa katale ko winu echidako obera ku city mall ya city mall tuli ku mwaliro ogwo mukaga wanona abafe aba natives ba wano bajita P6 botuka ojalabo ogupande gubwa ogu nene Nebwo isewo chiro che chipande choke chaka eh Dr. KG wango muntu ino kubanga tobula ate ekitanda kino olinga bwakiraba bwati wadembo kukikyusa kala jayagala matirio zoko zibanyonyole bika bya matirio bitwinzo okukolera mu ebitanda tuina leather pure tuina n'olugoye tuina kala zonne ezenjawulo gwe jangu gamba nti njagala kigonda bwe kiti njagala kikola bwe kiti gwe kyoba okola nyamba buli muntu ena twagala kyusa nsula ngekitano ne woba totadde mu mufaliso webaka nga kigonda tekiri mu mufaliso kiki nenge nakikola kigonda nga kyawededa webaka si kya madinda
kibera flat kigenda leko mugongo gonga kukola ki ngagwego gwe abasinga obunji mulwale migongo lwansula ya mwe kigenda kulekanga we no li smart ngo chale ku mugongo ne no bulago bunno bulago machango ina soka busokola yo busokozi je bwalalide so mujje mukwa mwe kwate bitanda ebitanda tubikolera wano twina nebye tu exportinga boboga manya kitanda kinalaba mu film bwe kiti bwe kiti byonna gwe kyobokola jangu na kifana nyecho eche kitanda choyagala fe tugenda kuba tuchukuguza wali wachi ne kitanda abantu bewa nantu baba ja bewa nantu baina emiti naye tulina omuti gunansangwa ku Dr. Kegi Beddings ekika ky'omuti kyomanye kisinga omuti gwogenda kuba nyondo nyondo tano omusumali gukudire enjawulo mujje mu kisenge ku Dr. Kegi Beddings ekitanda kiserero yowa muti abasinga obungi balowooza nti kyuma kino onjoloza wale bitanda babikola mu mirandi ya miti banaye kino kitanda kya muti naye omusajja yache jirako kino kitanda kijja nga kiwedde bulungi banaye omwangu yangu nedda kola bwoti mukube simu ekitanda kino mukitwale kiri ku promotion ata shiro inenge jomatiza mukama wa feta wakanya byo yogedde nda kuwakana kino kitanda abantu ba wo gando tade ku promotion kanti franka ngana wateke che chikola ku bakatwale ebitanda nga mukaga ebya chikola leo nayo lulu kati nange luno lwange kino kitanda ku promotion sente zo ina mu nsawo kube simu esawe eno tubezo yongerako okanye na kwate simu mugambe banaye ndabye ku TV ku kitanda kino che echa white kiri ku promotion oje baita mahogani ndi fetu kiriza kiri ku kiri promotion kamari ga deruna mara ngenda kubala gata katimba baloya bokamba de mayi basulamu kati umchala wa avuge eri paka ninze mwami umchala bwa avuge eri kati no mwantu vugira kumu mvugira kati umchala vuga nango mwami wo mvuge aha bino bya umchala na mwami lengera lengera katimba tuyambagana akatimba kagenda koka wano ku Dr. Kegi Beddings umchala na muchi okiregede ah nga kebise kakati abantu amanyira double deka eno wajita triple deka atola gawa ndi mukuli nyamadala mkugereza mworo mwana nga ali nyamadala oyo first born ya soka yo era maina kwa first born kwa bano ba last bafuka kubulili kaizo fukira banne bakata bali down ochegera yete moto yaga banu bafukira mattress protector wezili mattress protector kamutekera ko kuline ba bafuka bibiye bana egwanga lifuserwa diaba mattress protector gwatana jigulako kwa manyi osubwa mattress protector omulimu gwayo kangu babulide nti ekitu nebo yiwaka ebintu mu chikumi ebya mazzi ku mfaliso tegutoba ebanga suuka akatanda kanu ka abaana kasulwamu abaana basatu omwana nebo bo ina kayumba katini osobola kagera ekitanda echi ekitanda kino kya abaana kya abaana nako mukuru inzo chinyumira no gamba a kanchi gure kambena abana bange kido na abana boku kido abula mami daddy omwana mujirie kino bakita baby coat otuga Dr. Kegi Beddings gamba njagala baby coat waluwa abagamba anti kala nganda baya bulubuli kala weri white wali pinch wali pink wali green wali sebo ashiro wanji tata kala toge na zima layo kala nyingi kala zona weziri eno bajita showroom showroom chitegeza kinti showroom matini wana deni tukuwe chokolati bulabi bwabo chegombe twala tuina banai workshop nene ndoze tudde kuyika nga tano byonna biri eyo bibalinze oyinza okuba zimbe nyumba nge njubu yo yachama mbweti no kama nenso ofuna ekitanda ekijjawo yachama mu ekitenje yange kwa tuite bwana baunda wali we round bed jibalage eyo nsamba eyo eya TV eyo kati ate round bed soko jirekeko eyo round bed yo jiraba eriko TV eriko music woofa eri kimu bluetooth megamba kale obera mu kitanda tunga bchimu chimalirawo kabuli chimu chimalirawo senge toyina dilo naye oli bulungi data paka eno safe ya bana jibuke paka wali eri paka wansamba kutaka ji beddings ya bikola safe ojirabye ngojirabye ngotere kam bana bana abefujo yekweka namu ata jam eriko ne roko ojoka ojisiba ojisiba so ojisiba mwana mugezi eno bajita chi wate keno safe laba yo muri mune ka closet muna bana baso baina makanzu baina obukanzu ateka muse bakaninki nike na kasao kuhanga jisumure eriko roko loko sebo ya dala ojirabye tomala gatagalirako ojirabye Dr. Kegi Beddings mumu kanukala isi nyo tuwa kata promotion ne, nina kwa teke ko nina kwa teke ko kwa mna abana temaine bate bike nitu eneo abana kateke promotion nako Dr. Jaku Kiriza nako katade ku promotion ni bagambe botu kanti njaga la 50% ashiro ya tugambi uria bagambe woti ashiro ya tugambi kasepo ya ukaliku 50% kalika ya chigambo
create a sea full of stars. Sagamba bugambo omwana na kulanga mugezi. Kada omwana akasali ayigo ayigira kuno kusoma. Kwenalaba mugamba ngagalo ngagamba gali galo gali. Kandi nokuliko na akaliga. Bamwe basa ku cement. Tuli mu dining room. Dining room wano ku Dr. KG Beddings. Dr. KG Beddings. 6 seaters nawo yakala 20 seaters dweli. Ebe fuse conference room byatu bikola. Conference room. Dining room mujiraba. Tutu defterede. Wano osoro okulira we chemisana. Osoro okulira wo osoro okutezawo. Ya. Osoro kugumiza wa makago. Mbango ine kya batawanyiza nga msenge chiga nyukugwera yo. Kumeza nga. Muje kumeza. E waselera naye muri yo. Mutu rakweli enkole yedda muri kumukeka. Atesi tuli musidamu. Osoro tude kumukeka. Meza rike ndabirwamu. Osoro kwera banga twanyumiye. Niwe. Niwe tereza. Wano ku Dr. KG Pedi abarunja abatulaba ate tukomyewo ate kuno tukole de dire lijude ediro lijude ogutebe ocheke mujude obumeza mujude agameza ne wachichino Francis njagalo mlabi wa TV yenu njagalo nyambo kwe mwaka fanani entebe nungeri uwo abasinga obungi muzitide olwensonga baloza bya bay nyonyola abantu muzitide muloza bya bay because mugenda mu showrooms ezenjawulo ne musanga nga ebintu bya beji bagamba entebe limbukadde limbukadde mbwebuti entebe eno za rais wano ku Dr. KG Beddings atenge jitwa ka grow showroom eno twayagadde tuwakulize ku 50% tubamanyize ente birungi bibera yo birungi bibera ku rais atenga munnaye ojja kwekanganga wali abagambi abatunda bya rais bila wiki bibi babibi bobo ze chama zima njaka lokole boti katona ja wano soko kole research kudiba ojja kulaba nga atedde bali afu wano ku Dr. KG Beddings ya njawulo ate cho ku bifentebe tetuzitola tolamu omusajja soko kule tientebe nga kuliko bumeza bubiri atenga butekedwa kubera ko bumeka buna tandikira ku buna ochege bade baduga manti amune mufuni yo munana omeza nga buli munana kuli ntebe tukubira simu tujja tulabe dilo lyo edilo liyenkana wa banyonyole namba ya simu ntelio ko bajyo dikozesa nnyo nyamba jiteke namba ya simu eno ngabo ogamba nti enchani nokulya kwate namba ya simu eno jisemu bale namba ya simu kwatu kubide tetu fede tugenda kufajo era nje kukukwata bulungi ngenda kunyumiza bulungi tugenda kuogerezeganya bulungi sigenda kuweta mwa ochegera eno so, meza entebe ene jira ke meza eno ngabo ogiraba eno ndabirwamu eno meza ogiraba ntate muliko kuliko sefu kati wano wenzigulawo oyinza okubanga oyina ebintu bibyaga otereka mu obutono tono ebikozesebwa mu ddiiro nga buli moti wa TV bubula naye ukateeka mu meeza n'okugalawo kigamba ebintu bibase n'obutwa bw'ebiyenje omuzadde anoonya gy'ateeka obutwa bw'ebiyenje byeomwana lira wamasitkimista nsamba gwekola bwoti kale yitawo buyisi ne bwoba tozze kgula tetwagala gwottawanyitawo buyisiko waneeno ku Dr. KG Bedding ku showroom obenga olaba ebintu ebyenjawulo at least sibako ne bwoba zina mitwalo ebiri gamba njagala eno ntebe ngenda kuleetanga emitwalo ebiri ebiri nga tukugulirawo akawunti mwezi gumu oyinza okuba entebe yogikoze ki ngaokimazi ogigula entebe nyingi naye eno grand monster yo katugibalage katugibalage ekyamazima entebe eno yabyafaayo entebe eno zisangibwa mu bifo ng'embiri zisangibwa mu kale mu bifo byolaba nga byamaanyi byabeji yagambye ndi wange Dr. KG Beddings njagala nfule enyumba yo paradise gwegala ebintu byolaba mba nga yakyewuunyo omuntu buli kadde begomba okukyalake entebe n'ogiraba shiro Dr. KG yo yagambye inaina agisongako tugimuwe ne sente zaalina zaalina n'olwekyo jangu ne sente zo ojje ojja kulaba ng'ate ofunye amatiri bonna tusangibwa ku City Mall showroom eno eri ku City Mall bwebanga oyingira mu kibuga eno bagitayo downtown tuliranye hamu shopping grounds tutunudde mu Victoria Muse Hotel bwebanga ogenda bwoti ng'okkirira ku Entebbe Road tuddirire akatale k'owino kati mugambe bwoti ekizimbe ekiddiridde hamu tonjagala tubatwaleko mu Beddings nyimuka tubatwaleko tubayingizeko mu dduuka lino erya katubayingize Beddings bwe twogera ku Dr. KG Beddings tuba twogera ku bino wali tubadde ku showroom nga tubalagako ebintu ebyenjawulo n'olwaleera nga Francis weyagambye tugenda kukkiriziganya tulambule ffenna sooka ogibuulire ebintu ebiri omwo tubalina kumanya mulimu amasuuka engatto ezambalwa mu nju ekyamazima kiri nti Beddings mungi
Chogendo kolo mlavi wa fomrunji. Jitao ku Friday, Black Friday. Wabu unakuruna, just yolambreko bulambuzi. Olabe kuwa kati olaba. Paka yari. Tatu niza kuiva lambuza vyona. Chimu kuchimu. Nenga kwa chobo manya anti wano kudokta keji bedi. Mzitali chintu chona. E chobu lihinga tutuchina wano. Mbwe kuwate namba ze simu ezuzula vau. Wansi kuwesa weno yenjini. Tutawanyi, obaji savingi. Gamba antineta aga chino. Chibu uze chotarabia chitakula ze.